Maulide ganaku Brisher kash akwatidwa wali mu baala bibino nkuletedde atenga ye kayo wisdom ebyokufabye nabyo bikuletedde mu maaso awo naye nga wali enkola yaffe wano kwanda boyuji kabidi madensa bo kampeleka lai kabenga kasotambula katukiri omuntu yena gendegandi kumanya kwenu information kuziri very important kale katukendere maule gaffe agaleero ate nga sirabidde Hajjat Kalodo agamba janga kulombere dua nambeeri yawe esembeyo 67 mukubire abere nga kuyamba era gwe nalina business muyagala kulanga naffe namba yaffe eryawo eriziyo 751 487 151 tukubire oba twinboxing ku WhatsApp tubere nga tukuyamba kale katugendeyo nga sibalwisiza olunaku olwababadde lwakosa jjo ndowooza mwabirabye ebyabadde mu kkooti eyababune ya Hamisi Kikundu nga mutabani wa Museveni nga musalira amancholo era nga sente zendoza mwabiwulirako obuwumbi bwali 12 DTB banka gyakola kijaga lutwala era nga lunako orejo ane kayo wisdom yavuddeyo nga alwanirira Hamisi Kikundu kati we yabadde addayo waka nga bamaze okulwana ndoza mwalabye Prince Conference mwena abatugobera wano kwanda boyuji nga we nabagamba ten wano woka osanga ki update wabadde addayo waka yalabye abasajja b'amasasi ne bagamukuba uno nga abyeyogerera era nkomewo n'ebirala amanya gange nze kaye wisdom kituufu bambise wabaddewo embeera eyabaddewo ku kkooti we twabadde n'ebisigadde nja binyonyola abantu siri mu Uganda ninako wendi njia kubanga nyonyola abantu nenga sinafandi bulungi. Thank you. Ibyo nunga tubitadde mabali ebya kayo wisdom ndowooza jali ya Switzerland pro security aina emumala kozi Switzerland yensi esinga obeera nekine security mu nsi zonna kozi erinyuto teyetaba muki mu ntalo zonna ebyo nga tubitadde mabali era nga wenyinagambye Higa Sharif oba mukwano gwa Brisher kash ba TikTokers n'abalala bashakama bavuddeyo nga batwanira manager wane nga bavumirira ekikolwa ekyakoleddwa manager wa Power King ndoza mujjukira bulungi ennaku lwejjo yabaddeyo n'ekivulo mbu Brisher kash yaze n'abaana nga bangi era nga bazinga bayayi ne bajja ne bakola ki ne bakola efujjo wali ku baala lirya Power King ne bakola ki ne babba laptop ono ashakama kabagambe era nkomewo n'ebitala ebya Higa Sharif Brisher kash ali mukomera omusajja wa Power King asabye obukadde busatu omusajja wa Power King asabye obukadobu busatu naye nga mazima ddala omwana waaba abadde akukolera ssente of course yali badde asasula tewali musuziza mu kkomera guno olugenda kubeera lunaku lwakubiri waali badde oyita Brisher koza abadde tagenda kudduka Brisher abadde tagenda kudduka era yali sigaddewo kati nzeno kambe blocking nzeno kamba blocking kila bikaba moderator bange tebayina na chebali kola esimo okunyiza mwabavuma temunaweza na even wanuke kugenda ku live abamu muine ebinyanya bye mwapati kapati kanga asha kama we yapati kechiche naye nga mazima ddala nze kansoke mbuuze TikToker eyabadde wali wagamba what is 1K that is why you're here cause tosobola kukola iyo and tosobola kwogera ne wogikola teri akuwuliriza ekyo nkimaze Brisher kash nze kyani mukwebuuza ba TikTokers ki Aba abadde ne Brisher ku Power King kyekisookera ddala wali wa TikTokers be bangambye but I don't want to mention them here ba TikTokers ki aba abadde ku Power King nkino ekintu kyatuuseewo ne basirika mpaka saawa zino babadde teboogera nga basirise ba TikTokers ki ababadde ku Power King incident eyo neetuukawo ne musirika
Ate singo kunse saba singo bunji muri basa mu TikTok mwasamira nebitali na magugezi. Mwasamira abantu ebitali bitufu. Rachi temuva yone mwasama ku kitufu nti omwana ba musibye. Rachi mwabadde musirisi. Rachi mwabadde musirisi. Rachi musirisi until sawa zinonga tusobola kuvayo kola live kugamba banaye awo wenyini wo wali badokolera live nga Brisher bamutwala. Wali badda tiristi ngoteka woke kijinji ngokola live ngogamba banaye bali kola kibali twala Brisher amenye laptop banaye Brisher amenye laptop. Rachi mwasirise sawa zinoteri nali mukwogera yadde. Laptop omwana yali gisasudde Brisher newe yali badde nga taina sente nga omubeera wano ku live nga mumukolera nga mugamba basirana ba TikTokers abasirana ne mumuteekamu okusirana kwe ye yali badde ensonga lwaki tumukolera live at least ne tufuna abantu abamuwa sente. Brisher yali koze live newe yali badde nga tasaba Brisher yabana bali muwadde sente from the law cause Brisher abana bamwagala. Brisher yomu kuba TikTokers nga bali favored. Brisher ne wamala omwezi nga taposting TikTok ejja kufosinga otegera nti waliwo omwana gwe bayita Brisher olino mutegera oba mugamba nti yabadde atamidde oba yabadde akoze atya oba yabadde akola atya mu baala bagendayo kusinza mukama Katonda mu baala bagendayo kusamira owulidde power king baala wabadde oyagala agenda asamirireyo oba wadde oyagala agenda asabireyo aragwe kiddeno naawe olina ebimera ebyembizi oli eri ku live sebo okugamba omwana bamusibye oyasama mbowa abo bali mu sitanti baagala kamubaaka simanyi baagala musonde bukusonda ali asonde ddaani gwe mabeere olinga ensigo zembwa mbagamba ebintu ebiri siriyasi nze saakudda okubemolirako mbemolirako mbayita nti agweddeno gwe mabeere gambwa nze nvudde ne kugamba omwana bamusibye aragwe owooza simanyi sitanti gwe wakakola mmeka ne zikwatayo. But one for two score and a score at Rio Dinga, you may be ending. Alex, can you build the one you will? Comment. Hey, I thought you can give me a half. Assistant. Assistant. Kubanga basajja bakola statement ne bakkiriza nti bakola business wano nga tebalina license mu court of appeal naye mukulu Karugira aganye kwaki mbadde njagala okunziramu nze bankwatako ku street nga sina trading license njagala okulaba mukulu Karugira oyo nga awolereza abanna Uganda nga ye awolereza abayindi nga abalaga ye nti mukulu Karugira oyo nze gwe basiba nga awolereza obuyindi yakola business wano. What's your take on this, Mr. Arjili? I know.